Okulambula kwa mazeke na kwesatu mubitundu ya Bunyolo Katikkiro cha hospita Maiga na abamuli nyina Musayi bakukomekereza mu kirombe cha mafuta echa tilenga project mu district ye Bulisa. Katikkiro asimi omulimu ogukoleddwa chokana wabula Bannayuganda okusala amagezi okufuna engeri gye balembekamu mu nteekateeka eno. Ffe Bannayuganda tunoonye emikisa gye tuleme kubeerawo nga tuwogera ebiyitidde tusooke tutegeere ekifaano mu mafuta. Ensobi bwe ziba zizze tulina nazo okuzoogera ku zikutereezebwe naye nga emikisa egiriwo bwe tuginoonya omukisa tegwogera tekuvuga nga kino kyekwogera mu bantu bonna. Wabula Katikkiro asabye kampuni z'amafuta okukuuma omutindo gw'obutonde bw'ensi kyokka ayongedde okutaanya nti ebitundu ebirimu ebyobugagga biweebwe enkizo mu kugaba ensako. Kusigaza obulamu kikulu, eyo nsonga nnungi. Ekyokubiri, obutonde bw'ensi bufiibwako nnyo. Ekifo kino kigazi nnyo, n'etosobola na kulaba kaveera. Twasuze mu kibuga kya Hoima, buli jenzi za amaaso biveera byereere n'ebicupacupa n'ebikebekebe, ebyo bitabula byonoona obutonde bw'ensi. Wano bafaayo ku butonde bw'ensi era twagala basigale bwe batyo. Ebisolo kati wano beetoloddwa ebisolo, amakuumiro g'ebisolo bireme kufuna buzibu. Uganda esuubira okutandika okusima amafuta agaazuulwa e Bunyolo mu mwaka gwa 2025. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.